abagenzo okulebeta ku Salim Saleh bakugamba nti alina kayimba kanyumirwa ennyo bakayita City ya Rose. Era bw'aba ayagala okukugulirira okuva ku side y'abantu, kuba bw'aba ayagala okukugulirira okuyisaawo erirye, akugamba saba kyonna ky'oyagala kubanga nze Salim Saleh Kaleebu City ya Rose. Bwe baabinyumyanga nalowoozanga basaagangama muntu kyakeera n'akola sente ze n'azigaba atyo mu ngeri y'ekyeyonoonere ng'alinga ejjenje. Nenga tekisoboka, teri muntu ajajjanya sente. Bw'ati atukene okuga City ya Rose sala ky'oyagala. Ne munnange nakizudde wano juzi, joli abalamu nti kituufu Salim Saleh tati ya Rose kubanga sente zennyini zaakozesa alyoka ayogere nti City ya Rose temuli ntuuyo yeneji, temuli yadde ettondo eryaka tuuyo ke. Era Salim Saleh talina njawulo na muntu asigale Uganda. Ng'oli ali Bulaaya ku mawanga muzira, oba Queen ali mu kiyumba kya Muwarabu Kadama, oba oli ali mu security e Dubai oba dereva ng'aweereza muganda we Salim Saleh sente nti nzimbira. Nga Salim Saleh ali eno yeegula ku bimaama bw'abiwa sente, bw'abigamba nti ffe bazzukulu baffe ne kansi sente twazaalibwa nazo, saba ky'oyagala nze City ya Rose. Omuntu bw'atyo omusuubira otya okutya Rose nga sente zino zaali mu kusaasaanya, temuliimu yadde ettondo ery'entuuyo ye. Salim Saleh toyinza kutya Rose kubanga sente ezo zoli mu kusaasaanya z'abakozi ab'e Uganda, sente z'ekittavu ekyabanna Uganda abaterekera obukadde bwabwe. Nali simanyi lwaki ebintu bino mwabifuula ebyobuwaze nga munnayuganda teyeyagalira kutereka na kitongole ekya NSSF. Naye nkizudde munnayuganda yali tatereka buteresi sente za kumuyamba mu bukadde, wabula munnayuganda aba aterekera Museveni ne muganda we sente ez'okubayamba okwenywereza mu buyinza, sente ez'okubayamba okugulirira abo abatabakkiririzaamu oba abawakanya enkola zaabwe. Salim Saleh, kankugamba oli musajja mubi nnyo era weetaaga kufa ng'olayiddwa lwa nsonga abo wagambira nti toti ya Rose abantu be wawanga sente baali bayimbi bannakatemba bwepo ne baddiikuula, naye ate abantu abatereka sente ezo mu biseera bya COVID-19 baatuka okukulaajanira nti mukama wange embeera mbi waakiri tuweeko kasente kaffe ke tweterekera bo n'ozibamma abazitereka n'oziwa abayimbi abatazitereka nga kabayimbi tebalina sente mu NSSF. Ekyo nteekawo n'omukono mpakanya gugute. Abayimbi tebalina sente mu NSSF naye ate bo baasobola okubawa sente ez'abannannyini baatuka okubawa sente ez'abantu abatereka mu NSSF ne bazimma abo bennyini abatereka mu NSSF ng'embeera ebaganiridde. Ne weesanga ng'abatereka mu NSSF today bakolera ekintu kye tuyita amafaaya, bakutte ekisero eba ya ekisero bali ku mudumu gw'amazzi basena nengeno gali mu kukkirira, basena nengeno gali mu kukkirira era batuuka kuvaawo babamazeewo bbanga ki ng'ekisero kino mwe balembesa amazzi temusikaddeemu yadde ttondo kubanga buli obwedda ge balembeka ate nga ge gayitamu. Salim Saleh alinganga omwana omubbi ewaka oba omuntu omubbi ewaka okeera n'osonda akasenteko mu bulumi obungi n'ofuna akabox oba kayite saving box bw'okateekamu empapula zo n'oteekamu empapula zo. Eno Salim Saleh gw'otera mu kituli kya waggulu asikiramu mu kyawansi, asikiramu kituli kya waggulu oteekera mu kituli kya waggulu eno asikiramu mu kyawansi. Ogenda okutuuka okumenya akabokisiko ogende okole ku nsonga yo eyakusevingisa sente ezo ng'osanga mu bunusu ng'empapula omukulu Salim Saleh yazitwala dda. Salim Saleh, nsobola okukuyita akamese sivumye nkozesa nnyo okugereesa ye ne bwenvuma, ky'ogamba kikuluma nnyo okusinga bannayuganda be muli mu kutigumbula n'okubatta, sivumye ngereesezza buki bugereesa. Salim Saleh olinganga akamese kamususu akali waggulu ku kibanyi gye tutereka amenvu ag'okusoggola, okanya kuteekayo menvu akamese ke bayita Salim Saleh kajja kagabujjugula, oteekayo menvu kasikayo limuli erimu kakati olunaku lugenda okutuuka olw'okusogola ng'amenvu togalabayo ku kibanyi gye wagateeka ng'obaddeyo akamese ke bayita Salim Saleh. Kakati ne bannayuganda baligenda okutuuka mu myaka gy'obukadde bwabwe ng'akamese ke bayita Salim Saleh sente zaabwe kabadde kazisomolayo dda kamususu
kabadde kazirya mpola mpola nosanga nga bo bakolera mafaya mama nokeranga nogenda nokola obusente obutono bwe bagaba mu Uganda omutali minimum wage olusi notambuza ebigere naye ng'okwerekereza kwonna okukolera Salim Saleh omwavu ayavuwalire ddala omugagga asigale nga mugagga nnyo nti n'akatono omwavu ke yalitandikiddeko still era omugagga nako ayagala akesse otuuke mu bukadde bwo nga toyina ntandikwa otuuke mu bukadde bwo nga toyina wadde ekisolo ky'oyinza okulagawo abaana nno bakutunuulire nti wuuyo taata yakola wano wakola emyaka ataano kikyolagawo wano wakola emyaka ataano kikyolagawo olw'obasabye ezempeko waye taata gwe toyinayo ku bya bugagga naye nga ebyobugagga waali badde nabyo naye munnange sente Salim Saleh ne Museveni baazitwala ekisinga okubeera ekyennaku nti baazimma abo abazikolerera ne baziwa baddiikuula abatazikolerera oba batalinayo yadde olwataano because essente bannayuganda ze batereka okwejuna mu bukadde Museveni ne mutowe ze bakozesa okwekuumira mu buyinza bafutubale ku bannayuganda okugula ebyokulwanyisa bitte abo bennyini abazitereka n'okugula abantu bave ku ludda lwabo abazitereka kale nno n'ogamba singa oba kyali kisoboka ng'omuntu asobola okukolera NSSF eyiye NSSF kigyenjogerako nga nze nsobola okwegulira obutaka bwange nga okutegekera obukadde bwange nguze butaka nguze faamu nzimbye obuzigo bw'abapangisa naye tekisoboka kubanga NSSF tekyaliko kuteesa NSSF yafuuka ya buwaze lwaki yafuuka ya buwaze lwa nsonga nti kalika bbanka abakulu mwe bajja ssente nga baagala okugula ebyokulwanyisa n'okugulirira abo abatakkiririza mu nkola zaabwe ne weesanga nga munnange bw'olinga akolera amafaaya basajja mmwe ensi eno ejja bbalamuza bukyayi nnyo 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 kuba apetaiti yammwe erabika eri hayi nnyo ekinnya kyammwe ekya apetaiti tukisuddemu emmere okumala emyaka kati asatu mu munaana lwaki tekijjula mukyale waffe butambala ku nkuzi twalinangayo omuvubuka nga bamuyita Kayanja naye nga Kayanja alya ng'era ne muba ku dduwa Kayanja afuna lusaniya lulwe ne wadde Kayanja yali ali atya nga Kayanja awunzika akkuse ng'omuceere gumulemeddewo oba nga gumuzze naye mmwe abatakkuta mulina mbuto za nnabaki mwajja na bizibu byenkana ki ebyo ebitaggwawo kubanga bannayuganda tugezezzaako kukola ku bizibu byammwe okumala emyaka asatu mu munaana mwajja na bizibu byenkana ki ebyo ebitaggwawo ebbanga lino lyonna Museveni katugambe Uganda eno mwajuwola nga emutera okutujjukiza nti mwalwana temunnakikungula Uganda eno ne muba mwajuwola basajja mmwe are you sure temunnakikungula mugira mutereka muzi NSSF zammwe anti munnange byabuwaze mugira mutereka terekera obukadde bwammwe naye nze ndaba muli mukolerera lubuto lwa Sali naye mulala lugejja ng'ekise ye maama lwaki terugejje nga sente zirulya siru eruzikole kandekera unja nakuyomba tuzisinkane nga ndiisa ati byendikwasa munaaba ndabira ndaga butambala nyinze eyo nkwate enkumbi nasunguwa ddiri.